Police kakanya obujagala entebe erinnyegere mu lukungana lw'abannakibiina kya National Unity Platform abadde bakungaanidde ku ofiisa mu kitolo okujaguza olw'akakiiko k'ebyokulonda okukakasa Kyagulanyi Center mu ku kalulu kwa pulezidenti omwaka ogujja. Polisi nebadde ekulembeddwa omuduumizi w'ebikwekweto entebe Alex Oloya esanze bannakibiina kya NUP nga batandise dda okujaganya. Twebaza Katonda nti tuwandise ebyafaayo era pulezidenti waffe newankubadde atulugunyizibwa naye tusobodde okuba nga tunominatinga. Baganda bange, lunaku lwa leero tugenda kuwandika ebyafaayo. Obuwanguzi bwaffe bwonna obunyajja mu 2021 butandika leero. Tuyise mayengo mangi nnyo ne tujja nga tugabuuka abaza bigobera mu bannamawulire okuviira ddala Arua ne tuwona essasi ne tujja mu kkooti ne tujja Kibalama ne tujja biki tebajja kunominatinga kakati tukigadde. Ate lwero zigenze okwera saawa mukaga ez'omutuntu ng'abawagizi ba National Unity Platform babinuka masejjere mu kibuga ky'ewobulenzi. Bano bakira bakuba engoma olw'essanyu eringiso ng'ate abandi balabiddwako nga banyinyagali b'enjole okulaga obuwagizi eri omuntu waabwe. Bano bategeeza nti omuntu waweka amaze okuwandiisibwa kiweddera kati bamativu balinze lunaku lwokka. Bulijjo twagala omuntu alumirirwe omuntu era tumusuubira okubanga agenda kujja atulumirirwe. Ekirala ye muntu azze ng'ayagala obukulembeze bukyuke ewatali kuyiwa ki? Ewatali kuyiwa musaayi nga bazaalira yeddi. Bakulidde ku mulembe gwe naffe tukulidde ku mulembe tuzadde bannaffe. Twagala sooke tutunule oyo tujjayo oyo. Olaba oba tetujjayo wa waggulu asinga. Tufunde ku byawaggulu bisinga balaba wansi embeera gye tulimu wansi tosobola kuvaawo. Tuli mu nsi ya demokrasia ensikiriza Bannayuganda okusanyuka era tuli basanyufu nti pulezidenti waffe amaze okwewandiisa. Eryo nno vvuunike erisooka mu lwokaano lwe tulimu ye mukulembeze yekka atali munnamagye gwe tulinamu essuubi nti agenda kutwala eggwanga lyaffe maaso.